Kebere njaga na fetula baaluba minister abaira bikanga banywe njaga. Mukibanga kikola mu bobe nyini tetuchigana. Bakirete kubako tetete ebya cabinet yabo tebitukwatako as finger outside. Nebo baba kirese nti buli muntu nga baloza nti anwe njaga. Kubanga na feru wachi tetuchigana. Minister ba omu yavayo ne bakikola secret ne bawa license ama company mubagala galime wane njaga. Abali balimwe mwanyi kati batandise ku licensing amakampuni kulimanjaga. Abo bateekwa okubanga bajinywa nabo. So bwe baba bakireese nga bombo erabyemu balimu abajinywa enjaga. Ekyo si kibi. Nange olumu minisita ayinza okuva mu kabineeti ng'enjaga emukutte n'ajja n'atuula ku ntebe ya sipiika. Ekyo kiba si kibi ng'o baba erabyemu mu bo nti waliwo minisita abanywa enjaga. Era baagala kwekebera naffe tukyaniriza kuba si kirungi okulira nti minisita wa Uganda yakoze ebintu by'enjaga ng'ate babadde bagireese proposal. Naye babanga baleese eno ey'ekiyayemudde ya targeting bano abakulembeze abalala nti banywa enjaga obanune kuvu. Ekisooka bo basooke kwekebera bo bennyininyini kuba naffe waliwo betulaba nuna bwangu omusajja minisita akanula amaaso n'ogamba ono nga alabika nga anywa enjaga. N'ebigambo byayogera wali eringa olaba tekumulamwa. Kati ng'eyaleese ekiteeso ekyo eky'omuntu bakebere abanywi b'enjaga alabika naye aginywa. So basooke beekeberemu wali eri oba babadde beekengedde bo bennyini nti buba waliwo abanywa enjaga naye tebasobola kigeneralizing eno bwabaako nga balina specific people batagetinga ekyo bagende banone kuvu. Naye bwe kibanga kya mwizini cabinet naffe tugiwa ekitiibwa beekebere kituufu naffe waliwo ebirowoozo bye baleeta ne tugamba ono oba munywanjaga mu kifo ky'okuleeta ebintu ebiruma eggwanga kakati bwe mulaba omusolo amalwaliro gali bubi bbeeyi y'amafuta naye omulaba mbu simanyi tuleete wano amakampuni galime enjaga mu kifo ky'okwogera ku mwanyi baleeta mbu amakampuni galime enjaga kitegeeza oyo aba aleeta proposal y'okulicensinga amakampuni okulima enjaga naye aba aginywa era ekyo naffe tukisaba pulezidenti bw'abanga minisita we yaleese nti mwekebere enjaga.